Chérie, ah, ibintu byabo ntabwo byoroshye. Eh? Eh, ibyo mikwano gye mba nkugamba naye. Ose. Eh, Fude. Akurikayo. Top top. Topi. Eh. Tuula wano gwenda okuwe. Leka naawe tentuleba. Njagala topi. Ate oyagala topi topi ali wano. Fude. Omukazi omukoze ki? Ate gwe mbakugambye mukoze eki? Bannange omukazi ng'atutabukidde wano. Oyo omukazi abatabukidde mwamukoze eki? Agambye simanyi odi eyo okwanakwana buli omu. Fudde gomuze nga mbadde sigukumanyiiko. Kati gwe naawe gwoba ondaba nze Fudde nyinza okwana? Nze nsobola kwana ddala ddala. Era nange bye mbadde ŋŋamba ono mugambye nakula naawe ebyo tosobola bikola. Kati nze kambabulire obuzibu kwe buvudde. Bannange Topi alina empisa embi. Ennaku ze nakamala naye nzi mukuse. Abadde ku ddwaliro nga we tubadde ng'avuma abasawo, atambula ku balwadde, n'abuukabukira ku butanda, n'abunyenyanyeenya. Kugamba empisa z'alina tisaana kubeera mu bantu. Sikugambye nti omukazi alayika mulalu. Nze ngumikiriza ebbanga eriwera nze Fudde gwe ngumikiriza mba ngumikiriza. Era nze Fudde sikwewangako Topi naye mukooye. Topi alina empisa embi yagenda n'akwata omusawo n'amuvuma. N'amugamba nja mukongola ebinnyo. Kyokka yakulira eddwaliro. Topi nimwegayirira ninjogerako naye nindowooza ategeera muntu mukulu. Topi nga tugenda ew'omusawo. Omusawo yampita. Kumbe byagala okuŋŋamba nga Topi yamuvuma. We twatuukayo ew'omusawo omanyiseewo nnyabo Topi okudda ku mukazi namugamba yadda ku dokita namugamba nera nsobola kiddamu ninkukongola ebinnyo. Ningamba nasooka amuvuluga ningamba Topi bajja kugoba. Nagamba tebasobola mugoba. Kati dokita n'amugoba. Yabadde atugobeza aba babiri. Kati gwe batugobambye bamugobye n'anyiiga. Nange ningamba engeri gye bagobye wekka nze kansigale ku mulimu nga nkola tufune ekyokulya. We mwoya weeza agaanye. Naye mazima ddala meeya ku kitiibwa ky'olina amazima nswaliza nze nga gavana. Tusambulire kuva eri yonna tuyise mu bantu bajja beebuuza meeya omulambe nga tuyakisazewo. Nze nyambala okuva waggulu ne nga tozaamu ng'oli mu bigere osaatuuka. Engatto zino z'olaba naziwadde ono Kakooza mbu azitwala bazitunge naye okuva bwe nazimuwadde tannaba kuziza. Engatto waziwadde ono Kakooza omulalu? Yes. Kakooza musajja kavubuka kalalu katusanga ne katukuba ne katwala ssente kati gweowadde engatto naye kati bakuba mwezi kati meeya ng'onkuba kitabula nze meeya tosobola kunkuba ebyo you cannot kunankana tosobola kunkuba ng'onzijako ssente zijje zinsange esolomeera musanze ku makya akuze engatto naye nze sikyamweyogerezaako naye akavubuka ako kayayaye alabika era abadde anoonya bw'agenda kuzitwala bazitunge ezo zeerabire kuba kati oli Kakooza alimu oluyayaye kati agenda zireesa naye ebyo nga bikirali awo gavana mpulira ntidde. Kati okusungisa engatto kitiisa oba tagenda kuzikomyawo? Agenda zireeta naye kyenkugamba fight eno gye tutegese nfunyemu okutya akasajja kandikuba. Meeya gwoki ku lwange akasajja kagenda kukuba. Nze gavana Senate agenda kukuba nze ntandise okutya bayinza okuba n'oyiwawo omusaayi ate bakuba nze sikyasanziruka buddusi. Meeya ngenza kukukubira seneta omwo yawanvuyira ajja kuvaawo ng'ayimpaye. Seneta tasobola kuba nze gavana. Gavana gwe wakanya naye nze okusinzira engeri gye mpuliramu gwolooza omwenge ngunywa nze katugwenywaba nze meeya n'empewo z'ekika kati empewo z'ekika ziŋŋamba seneta agenda kubalula akuleke mu kkubiro. Meeya kyoba oviirako ddala ekyokugira nti bagenda kukubanza ngenda kukubira seneta omwo muka wanvuyira leero kajja kuyimpawo. Seneta agenda kukuba Agenda kubalula meya. Twandizza fayiti. Si yeyabirese. Bwe bakuba tonkalirira. Si yeyabitandise. Kale ndeka mukukubira. Yandaze ti ye w'amaanyi wakiwago. Tusimanyi bangoba batya ng'osimanyi ye tebamugambako. Niŋŋamba aa kati engeri gye bakugobye. Nze nimugamba genda waka nja kusangayo. Nate Fuderi edda bwe mwali nga mukyekwana yalabikanga bulungi nga n'empisa yomize yagijjawa. Ate kati tomanyi abantu bwe bava mu kyalo bakyuka. Ate Topi alina enneewulira gyewuliramu n'endaba gyerabamu n'alaba nga mulungi nnyo naye n'atamanya nti ye mubi asembayo mu Kampala. Ekyamazima era naffe abadde atugamba wano ayogera kimu bibiri bannange ndi mulungi bannange nalungiwa kwega byonna ebyo by'abadde Kyankoze atugamba. mukazi wo wano eno ankute n'anfunzika bw'ati n'andangira obubi mu maka gange wano wabula kye watuleetera wakituleetera. Ekirungi bw'aba mugambye agenze bw'aba agenze kirungi nze oyo muwonye. Nedda Fudere ate si ky'olina okukola. Kati ate bw'abula tomanyi eri mu kyalo bayinza omutubanja buli omu amanyi ali naawe. Oli muwala yeeraga yamanyi mulungi kati wabula omuntu mukulu yeesalirawo. N'ate Fudere wadde agenze naye ye waffe tumunoonyeeko. Nshuti yange nje Fudere ngaruka nyuma ndonde omukazi tinkabaasa. Wamma tomunoonya. Sisobola kulonda mukazi kasita yagenze nyina omulimo n'okusula nyina. Oba yafunye abakazi abasajja abalala. Bw'aba yabafunye kirungi agende nabo kasita nze namuleeta Kampala. N'atulangira ngu tumuwa emmere embi mbu asula bubi naye ddala kiki kye mubadde temukola wano? Kiki ekibadde kimulemesa okweyagala? Kiki? Bw'aba nga tubadde bubi ekirungi avuddewo agende abeere mu bulungi. Kali ddala ddala kali mulakafuna mu maanyi. Nziremu ate nzire mu kunoonya omukazi mu maanyi. Gw'olaba kijja kasita nyina omulimu nja kulya ku mulimu gwe genda omunoonye. Naye gwe she lwaki gwalumirirwa ennyo? Nedda oli kyeŋŋamba ku kyalo eri bamanya Kangere ne bagenda okwebaka. wange. Ndaba gwalumirirwa ennyo simanyi wabaddewo embeera. Bannange. Nze gavana ndi w'amaanyi. Kasasula bammeeya lwakuba nsikaye sikuwamu ekitiibwa nti weguwa okulira akabondo k'abanywi. Naye naawe okukubuuza simu eddakiika mmeka? Nkuyisaamu nze tombuulira naawe nkuba. Gavana. Ne bakulondawo ne bakutwalira Solomera nga tolina ky'otegeera. Gavana lindako. Ogambye osobola okunkuba? Si olwaleero naye nga okola ebyekisiru nkuwerawo. Ombatula taata. Kati gwe olimu nkuba mmeka? Kati essente za gavana bwe mubeera eyo ne seneta mubeera munjogerako. Kameya tusobola okakuba si ke kampi si ke kalujuuju buli kasasiro yenna ne mumuteekako nze meeya. Ekyo si kye si kyenjogedde. Nedda tusooke tukimale. Osobola okunkuba. Kasi obadde oteesa fayiti tugikyuse. Tukyuse fayiti nkulagira kukubwerera. Osobola okunkuba taata. Kale kuba. Sigambe nti ngenda kukukuba naye ng'ekituufu ngenda kukukuba nsobola. Basujo mulwane nannonzi nze sibiriimu nze naye nze nkulira akabondo kano tuyinza kuneesimbamu naawe. Era sigambe nti nkwesimbyemu ngembe bw'okola ebyekisirusiru nkuyisaamu nkuwerawo naye lwakuba tonnabikola gwe mukisa gw'olinawo. Kale tukireke osobola okukumba kakati osigazaamu kawo. Zisufu nina mmwe byonna nzize nkyategeeza osigazaamuko ku ssente mu nsawo nkopeyo akaasa. Mmeeya oyagala kubuuza ssente zetuva okunywa owa pulezidenti yeggweleesa akaasa ze mbadde nazo zonna nenzongerako ne tunywa omwenge. Ekyo kiraba bulabi nti mba nsigaliddewo nga ndi lukebe. Anti kati olaba obuzibu obuliwo nti nevudde waka nga Solomera ntumye. Kati 1000 olwo ne ŋŋamba kagende ewa Pulezidenti musasule abajja mmanja. Kati obuzibu kudda wa Solomera. Kati wali mpozi 1000 olwo. Wayimpoza olukumi oba olulina nengenda nsasula solomeera mpozi ng'oyagala nembe nkuzayo mpa olukumi. Meya, bw'oba yakusumye okuvuba ku makya, ziizino obudde buwungezi ssaawa 14, tonatwala byakusumye, ggwe olowooza ali kuki ewaka eyo? Wamere yabivuddeko dda kuba kati omuntu gwe wasumye ku makya ayisiikizabadde ssaawa 4. Ssaawa 4? 4, yes. Ziizino 12 za waggulu. Beautiful. Kasike era ng'akyali ku olwo bireke tompu bireke. Sikuwola. Tompireka. Mmale ngenda kusingayo kawala ali bampe olukumi mbireke. Bireke. Akasatiro basatira.